Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, naye tutunuulire eddagala eyo, tutunuulire amalagala ga lumonde ku nsonga y'okumenya abakyala b'embuto. Waliwo eyambuuzizza ku malagala ga lumonde, enkozesa yaago. Amalagala ago ekyamazima ly'eddagala erisookebwako gw'omukyala ku nsonga y'okumenya, kwegamba ly'eddagala eryangu okufuna. Mubeere nga mweteekerateekera akadde ako ak'okumenya. Nga bwe mukimanyi, ebiseera ebisinga omukyala bw'obeera weeteeseteese bulungi, ekyamazima obeera ogenda kusumuluka era bulungi. Mukitegedde? N'olwekyo amalagala gano gajja kukuyamba ku nsonga y'okumenya. Kisookera ddala bw'ofuna olubuto kikulu nnyo tunuulira eddwaliro kikuyambeko obulwadde bwonna obukulumba ng'oli lubuto. Kikulu nnyo obeere ng'otunuulira eddwaliro, ate eddwaliro eryo libeere nga lisobola okukola ku nsonga ezo ez'abakyala ab'embuto. N'olwekyo eddwaliro kkulu nnyo. Ekirala, bw'oba oli lubuto beera ng'okola exercise. Exercise eno oba okukola emirimu egyo egy'enjawulo giba gikuyambako okusumulukuka obulungi, okubeera nga tebajja kukusala. Ekyamazima singa onaasigala okola emirimu gyo n'ogyongera nako, bw'obeera ng'oli lubuto kyetaaga emirimu gy'obadde okola nga toli lubuto, beera ng'ogyongerako ng'ofunye olubuto. Exercise nkulu nnyo osobole okusumuluka obulungi, kw'ogattira n'eddagala eryo ery'okumenya. Olubuto luba lutuuse emyezi 8, ate oba n'obeera obulayo tugeze wiiki 2, wiiki 3, n'otandika okukozesa amalagala ago, gaba gajja kukuyamba olw'ensonga ganguya, gamenya mu bwangu. Gakozese ng'obulayo omwezi gumu ozaale oba wiiki nga 3, ogafuna bulungi nga bw'ogalaba, n'oteeka amazzi mu bbaafu n'ogayenga, n'ogayengera ddala nnyo nnyo nnyo. Bw'omala okugayenga osobola okubeera ng'ogatawaaza buli kaseera, n'obeera ng'ogatawaaza ogatawaaza. Okutawaaza okwo kukola bulungi nnyo ku nsonga y'okumenya. Bw'oba togatawaazizza osobola okubeera ng'obituulamu. Bw'omala obiyenga bulungi n'obeera ng'obituulamu. Bw'oba togatuddeemu beera ng'ogatawaaza. Bw'oba ogenda gatawaaza butawaaza, beera ng'ogatawaaza emirundi gyonna gy'osobodde olunaku. Gajja kukuyamba ku nsonga y'okumenya, gamenya, ganguya, ge malagala ga lumonde ago nga bw'ogalaba. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira mu abakyala b'embuto oba okugabalaga gonna, amalagala gonna kasita gaba nga ga lumonde gaba gakola. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.